ekyabadde mu Nyege Nyege. Part 1 extra quality and a program the desktop show. Nobody planned to shabba where is a mulunji to badding a Nyege Nyege, yo. Bino yabadde mu Nyege Nyege. Badding about Abenjawulo. Ah, Mukama. Okay. To our day, never knock away. Nakawido mulabi yatamuse nya nakale kya tukoze banangi twade ne batata abaine mitawana jabwe abazi okutta stress na ati stress kawala jolukugwa konga stress ekomawo twade na abayaga abantu banywe denjaga banangi abantu banywe denjaga Mama. Tadene banakazadde. Kubanga kati ngo mchalo n'emyaka gyayina. Tumuita, yo tumwachiti wache cha nakazadde. Tadene abazungu nze abamu nalabye nga abalalu. Kubanga obanene windows ngeri abazungu gye bazina mu amazina naye. Okay, kali. Twabaddeyo n'abantu abamu nze nabalabye ng'abamu tebalina mpale. Ate we nasanze mpale eno ne ngamba, nnyini eno oba gwe nayiseeko wali. Aha. Twabaddeyo n'abazze okunyumirwa bambi abadigize abazze okunyumirwa obunyumirwa. Obalaba babo bazze kunyumirwa bo bazze nga basazeewo bajje banyumirwe manyi bi stress waliwo ebikkuba n'obeera awo n'ogaaye kati nkole ki bannange nga gwe kagwa manyi kyoliko mu nsi so babo nga obalaba awo nabo twabaddeyo nabo twabaddeyo n'abalunduze ababadde ku mulundu gwo omwami ono yansanyudde yagambye ono colonialist ngenda mulaga kye Ate waise mmeka banaki mukama katonda nyege twaddeyo n'emisambwa nze nabadde nguyita labuliwe nadde musanga nga mwewala owaki alwawo kuyo labigere jajja Nyege omulaba yadde nno n'abakongozi nga bagoberera waddawe badda okay twaddeyo n'abayimbi Abenjawulo bakomedian bamadirati twa Bana Nyege Nyege. Tulikatulinde ya mwaka bujja ndowooza. So, abasinga, abalwaziza, abafisiza, ndowooza leero engeje mwekaziza nga mudda ku ofiisi. Kama abasaasire bannanga na Uganda. Naye anyway, twanyumiddwa. Buli kimu kyatambudde bulungi, Nyege Nyege yagenze bulungi. So far, tetuli bubi. Sikitayadde tight. Yeah, kyekyo ndowooza.